Mwasuze mutia mujebali keja lero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwebali nyo kubanga mugoberera Ugandan lifestyle. Ze Salina Sif. Kakati, tugenze munsonga za Russia na Ukraine. Na wagamba wanotuba wa chino na chiri. Vyodina tujia kubanga tuiba wa. Kati tugenze Russia na Ukraine. Na ye, ama ule genja kato kubanga tempozi nkuwa gawano. Ni wankubadibi kwa takweri. Commander Land Forces, YUPDF, Uganda People's Defense Force, omkuru Geno Mohozika inirugaba, vude yo na afuna side, na gama ze, ndi timu Putin, ndi timu Russia. Ye, ngo mtu, so singa UPDF, njagala wano mkwate uburujo, manyumu manyoko otinga. Avude yo na gama, ndi timu Putin, ya Putin chakoza chitufu, okubanga arumba. Iraga aliku chitufu aliku mulamwa ebigambo bya Geno Mohozika inerugaba nga sinzira ku mutugo gwa Twitter ono avude nakolo wako obugamba webuti omanyisa agala gambo kogera bintu mugamba ataka kati ya bijewa mwagala okwogerera abantu era banange Geno wafe avude ku mutugo na wandi ku bugamba webuti the majority of mankind that are non-white chitegeza chinti abantu abasinga abatali beru oba abatali bazungu chenyezo kubanga njivunula bwentyo support Russia stand in Ukraine bawagira Russia chiyakoze okusala okubanga erumba Ukraine obubaka kumukutu ogwa Twitter yageze maso na gamati Putin is absolutely right awe nakomye okutegeera. Nagama ati Putin mutufu nyo chikumi kuchinacho kuchiyakoze obachi yasaze okubanga alumba Ukraine. Mubigambira byageze maso nokubanga ayogerako yagambye nti when the USSR packed nuclear armed missiles in Cuba in 1962 the West was ready to blow up the world over it. Then nagama ati now, when NATO does the same, they expect Russia to do differently. Yebu za. Oba, kwa gamba, yebu nyea. Ewe yaba debi gambo, bia, Geno Mohozika inerugaba. Commander Land Forces wa Uganda. Te yabi ogende kuluwa maji, yabi ogende nga yomutu. Kwa gamba, state ye, oba, chichicha hizo kuluza kuluta lugena maso, Russia na Ukraine. Bana ebigenda maso mu Russia na Ukraine. Na leta zambi manyeko. Kubanga mtu anzo kudu na gawa na chiche chigenda maso ati. Bana ebifuturani tubigobelela. Russia esa weno. Emizinga, tanka, amajasi. Bulichimo chenzo kuloza kecho ukuranyisa. Chitunurize gwangi na Ukraine. Iranga chetuwasa mbio kubanga tumanya nti. Omukulu Putin. Oba Vladimir Putin omukulembeze gwangi na Russia. Yasembyo gamanti ne nuclear yabamuteke tiki na ye aizo kubanga avayo mu lutalo luno olwoku agalo kubanga tempozi boba gamba bamalawo jogo lya Ukraine kubanga waluwo ebintu ibiri ebisingo kubanga tempozi bibi batabudde buye bitundu tundu echa Donetsk ko sa tempozi ne kitundu echa Lugansk bine bigamba ati byetongodde okuva ku gwanga lya Ukraine byo bietwala byokka Russia government yes bano bayino kubanga temples bietwala byokka ola Ukraine ye government bano bachali bantu baffe mu lutalo luno Russia so far yafiridwa Geno omu kwabo abasinga okubeera an experience mu majje ga Russia era abamanyi nga yafiride mu lutalo luno era ngono omukulu yamanyiddwa nga oba yadamanyiddwa nga Geno Magomed atushaev ono yaliko ne muluta olwa kichini ya ndoza abasinga okubanga mugobera ebyafaayo musolo okubanga mulumanyiko ebitonotono kakati ebyo byonna ogenda maso n'okubanga obigatagata solo okumanya lwaki omu ku bakulu mu jiri ya PDF yayogedde bwatyo awo nvuddewo ebisibigenda mu nnyo nyinawe enkoma awo nvuddewo kakati by'omukulu zaake atabukidde mu lukiiko olugenda maso n'okubanga olumunoonyezaako n'okumbuulirizaako akakikola n'akempisa wali mu parliament akakulembera omukulu Abdul Kantuntu
ona wanyisiganya ebigambo nabo tassa mukono tassa mukka era agamba nti yewe ekifo kibagala omujjamu ekyokubeera commissioner of parliament alireda ajja kivaamu olredi yatandika dda okusavinga nga abakimujjako edda n'agamba security details bonna baazimujjako kitegeeza nti alinga yatandika dda okuba nga asavinga ekibonerezo wabula ebimu ku ebyo ebisinza okuba nga ebatabula kwe kuba nti ate Zake Francis agamba nti bano batunuulidde nnyo ekyokuba nti ye yakozesa ebigambo ebagamba nti tebyali kwega tebyali tebyasaana kubanga byogera obanga byogerebwa omubaka nga byolekeza deputy speaker Anita Mongi n'agamba nti batunuulidde nnyo ekyo ne batatunuulira biri ebyokuba nti yatulugunyizibwa n'okubanga tempos yatuusibwako obuvune n'obulabe n'okutuuka okubanga amala ebbanga ngaali ku ndi n'agambe byo tebabitunuulidde wala batunuulidde statement gye yakola ng'addamu omubaka oba ng'addamu deputy speaker amyuka oba amyuka speaker wa Uganda omukyala Anita Amongi n'agamba nti bannange singa nze mbadde nze nga nze speaker nali badde situuka ku kino bakyali badde kino tekituukawo kubanga speaker ye muntu omuntu gwe babadde nga buli member wa parliament amutwala nga mwana kugamba amutwala nga yali badde wa mugaso nnyo obanga wona abeera ne family nga buli omu buli mwana alina okubanga wa mugaso kati nga deputy speaker aba opposition baba baana abatali ba opposition abali independent abayinari bonna bali badde baana gyali naga nti naye wagenda maso n'okubanga atakola statement zekanga zivola oba zisosola abata kitegeera nagamba nti mwe mwasaze okubanga mutunira kyangezeka ate ekyomukyalo oli ye ne mutasobola kubanga ate mpozi mu kitunulira naye yo mukulu akulira akakiiko kano mukulu abudu kantuni yamugambye biri tetujja kubanga tubitunamu ensonga ya sodo okubanga etutuuza n'okutuuka okubanga tutandika okubanga tukoshoninga ku nsonga eno yadde ya bigambo ebyayanukulwa oba ebyayogerwa ku social media so sibiri ebyakulembera bino okubanga biri wano ebisingawo tujja kuba tukubuulira ebinaavaayo bane ekyavuddeko omuliro ku ssomero lya Bilali ogwakyezza ekisulo n'okutuusa mu kaseera kano kikyanoonyerezebwako saako okubanga ate omuyimbi Vivian Tendo kosa ne Azawi bano baabasuddeko emmotoka Azawi kampu ye oba bakama babaswangizi bamusuddeko motoka kapyata Sako Vivian Tendo ate ye mpozi na ye ya JEM kapyata. Ate ye Zari Hassan. Bintu ya mtambude bulungi kupate jiageze masu n'okubanga ategeka. Ekisulo mwa abaana abalenzi. Wali ku Bilali Islamic School. Ewa ise. Ekyakutta omuliro. Era. Ekyessanyu. Oba mawulire agessanyu. Newankubadde amawulire g'okwata omuliro ag'ekisulo gannaku. Naye amawulire agessanyu. Kwe kuba nti. Tewali muntu n'omu oba tewali muyizi n'omu oba tewali mwana n'omu yajiridde muliro guno ekyo kyekyessanyu ekisookera mawulire malungi wabula ebintu bya bukadde nga bulijjo byo byayonoonese mu kibayi bulungi nnyo ekisulo ky'abaana ebibeeramu mifaliso butanda ekizimbe kyennyini n'ebintu by'abaana ngo uniforms bitabo n'ebirala nga mubimanyi kakati byo tebyasodde kubanga bitutonda era bingi byatokomose byonna kicwali byadde mu kisulo kino okusinziira ku mwamyuka omwogezi wa poliisi mu kampani ebirala mukulu ko esigire yavuddeyo n'akakasa omuliro gunaga nti gwatandise ku ssaawa ng'abaana bagenze mu preps abaana bwe bagenda mu preps omuliro gwo we gwatandikidde era abagenze okubanga tempo ze batemyako nti kino na kiri ng'ekyambazi omuliro gukwatidde ddala nga tokyali kyakutaasa kirungi temwabadde baana era bwe batyo ekisulo kyo nekisaanawo naye kyekyo kirungi ekyabaddewo tewali mwana yafudde tewali yafunye buzibu bintu byabyo byafunye obuzibu okusinziira ku mukulu w'essomero Sheikh Muhammad Kamoga yakazza n'agamba kituufu ekisulo kyaweddewo tewali mwana yaidde naye ebintu byo beetaaga support kuva eri abazadde kuva abekikwatako n'omuntu yenna omutima omulungi okulumirirwa beetaagira ddala obuyambi mu mbeera y'okuba nti ate bazzaawo ekisulo kino n'okuba nga ate bayamba ku baana bano okuba nga ate bagenda maaso n'okukakkalabya emisomo gyabwe
Kino kijide mu kaseera mujjukira nti naku bunaku nga ekisulo ku ssomero lya Good Times Kawala nakyo kyagenda maaso n'okuba nga tempo zikijjayo omwana omu n'afa. Ekyo mukijjukira bulungi nnyo. Emiriro gikyasenye ennaku zino mu masomero, kyebuzibwa giva ku ki? Ekyo nze naawe ne ripooti ezifuluma nazo zoogera bye zoogera. Kale y'embeera eyo yabadde wali ku biraali bwayise. Ssomero eryo gegamu ku masomero agasinga okuba nga asomesa eddiini ey'obusiraamu wano mu Uganda, ssaako n'okuba nga ate mpozi bamashekh bangi bayiseekoawo, mugamanyi Bilali Islamic School, Bilali Kakiri n'amalala amasomero agenda maaso n'okuba nga ate mpozi eddiini gagikutte kannabwala oba gagisomesa bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati yao nga mvudeo, omuimbi Vivian Tendo, ngono ya mala kabanga, akawira ko, ne manager, Yeso Manu Rafiki, ne henga jivudeka wawari muke mbeira. Unono ya mvudeo na gula Toyota Mark X, mpya, nasuro kubanga tempozi ya jisanyu kide. Una ganti ya nana, alinachiloto cha Mercedes, chitiwa cha mujamani, njogira ku Benz, na imu nangi. Uliaba nazara we mulamba. Takwati wake nsimbi ambiri vula sobo ato nagina masu nukubanga tempozi ya wangulide Toyota Mark X. Hei na yomoto kanunji kumichara gina masu nukubanga tempozi akula akula nje shunche kwa saru kubanga anunya future. Kakati ya tau ngavude wo Swangs Avenue buatio na wo management buetu ya kuwasiza Azawi yomoto kampia kapiata ilono bajimu sude kunga a surprise na ina agwedda rumungeriye. Gwe batuno ba musimi emirimu gyakolera ya company eno ba record label eno kubanga yumu kwa bayimbi okuvira ddala mu lockdown. Akachala kano kamanyidwa nga Azawi oba Zawe de Priscilla kafubutukira yao mu lockdown nitandika ne kafutuka actually Sangs Avenue ya jega takonza 2019 noza musoro okulaba embeera yabaddewo. Naye mu myaka ebiri gyokka muganda wange kikakoze music industry, ndoza musobola okubanga namwe mukyerabirako. So kakati mu kumusiima ebyo byagenze maaso n'okubanga akola, bamusundeko ekimotoka agenda agira avulumula. Naku zino ndoza mulembe gwa motoka n'abakaawe yali ani, naye gwe bakwasa motoka yali ani, waliwo omuyimbi gwe bakwasa motoka we mabega kaawo. So kakati embeera bwe zityo za kubanga abantu babayiwa mama motoka basobola kubanga Lidia Jasmine naye bamwe motoka awo oluno omulala awo simanyi ngezaako okubanga mujjukira naye bwati bamusibako motoka soka ndoza bagala kubagamba aba naye muve ku bajaji muve ku motoka empangise mwivuge kyekiriwo. Kakati Zari Hassan yageze maso n'okubanga teka party wali ku Pearl of Africa Hotel. Naye ekyadde ku party okusinziira ku byabaddeyo biraga nti omukyala opatono yamusaze naye kuna. Kyabadde asubira kye kyazi ne wakubadde waliwo abavudde ne wabikokanye ne wagamba nti Zari si yagitegese. Yadde muntu mara yagitegese naye waliwo agalaga agava mu kubo nti eno yadde ya Zari yadde agitumye pool party. Naye tibyatambudde bulungi wadde n'akamu n'akatono. Era essaawa eno mbu yagitegese yenna wabazali ali mabanja wabasizali naye ali mabanja kali bibifa side eyo kali azasa ina sisimu wenyo kubanga mugoberera akuma atakumira mpera. Asalamu alaykum.